Senga. Nina byenjagala okunnyonnyolamu. Ogenda ku mulimu oba badde ogenda ku musalo? Sembera nkunnyonnyole sembera wano. Kaakati njagala okumanya. Watandika ddi okumbuuza wajendaga naki kye ngenda okukola? Nedda Senga sikubuuziza mbubi. Olinganga agamba nti wano wafuuka baze, wafuuka nannyini maka, olina okumbuuza wajendaga, olina okumbuuza kye ngenda okukola, olyoka ompa olukusa olugendo kikola oba olulaga gyendaga. Nedda Senga nkubuuza lwa nsonga simanyi oba Kathe anaakomawo batagenda kudda nange njagala kugenda kukola. Ogenda ki? Ngenda Senga siikole. Olagawo? Ku mulimu. Bannange ate Lolata tubeeremu amagezi. Lolata, watandika ddi okola ku weekend? Ye kansooka embuuze, sente z'okola zinyamba ki ewaka wano? Ebintu byammwe wano mbikooyedde ddala ebyokumbuzaabuza otandika okubuuza mbu ogenda. Kyova olaba ye Kase namugobye. Si wakudda ali mbaale, tokirowooza nako nti kuva wano. Sigala wako kuuma wakawa. Senga kyogamba gwe wagobye Kathe waka. Ate nze ndikuba nesiriwalizaako. Ekisooka buli kyamugamba takiwulira. Ekyokubi alya nnyo. Mwesibyeko emirundi n'emirundi akole oba afumbirwa aganye. Kati anviire agende nfune eddembe lyange. Tagenda kudda otoddamu nakumulowoozaako. Era baba badde olina gy'olaga mbu simanya ye Kathe anaakomawo kuuma waka. Bisazeemu nnyabo tuula mu maka gange ogakuume. Nze ngenda mu byange. Nasibawo kuba mu butuufu njagala nange genda kukola. Nkugambye kuuma awaka. Kati naawe oyagala kwenkanankana nange. Ate gwe nkulinako obuyinza bungi. Bwe mba njogedde ekigambo mba nkyogedde tonkooya. Senga no. Senga kale nina kinjagala okugamba. Bye wangambako eby'omusajja okufumbira wali serious. Soko sembere. Hiye. Ate nze namusoka ensaagira mu bino. Nali mbitegeeza. Senga nsaananga bwondaba. Nnyo. Ansaana. Ate nze nsobola okulabira omuntu wange omuntu omubi. Senga nasazeewo. Kenfumbirwa. Ekituufu Senga. Muleete kuba nange nkooyo bbeera wano nkuze. Muleete ngene enfumbirwe. Muleete. Kyova olaba nze bannange abantu mbagamba nti omusaayi gwe musaayi. Omusaayi gwo guba gukwatagana. Kati tolinga bino ebiwala byange bitalina magezi bizunga buzunguzi ku kyalo byagenda. Gwe kyova olaba byokola bye byange kennyini nze Sengaawo. Kati gwe otwalidde ddala amagezi agange era kyova olaba onfaanana. Senga lindako okwewaala. Kati bw'oba oyogedde ndi omusajja muleete wabitegedde nti obufumbo kyekikulu. Kaakati omanyi ne gye mbadde ndaga mbisazizaamu. Kati kola bw'oti ebirala byonna twetaaga kumala kangende njogere n'omusajja. Nigwe Senga tombuuza na nsonga lwaki nasazeewo. Ebyo tebyetaaga kumanya. Ebyokusalawo okwo tebyetaaga kumanya oba nsonga ki oba ki. Nze kyenjagala kimu wasazeewo kiwedde. Kaakati awo bisigadde. Bindekere. No yensonga lwaki nasazeewo. Ensonga. Netudde wansi ne tata w'omwana wange. Tata w'omwana wange kale muyaye yasiba enviiri. Ne mugamba asaleko enviiri ajja omulabe. Naye n'agaana nalemera enviiri. Ate nga ndaba future nga tayina n'ensalawo nfumbira omusajja gwe wanjagaliza. Oli mutuufu. Wasazeewo bulungi. Wasazeewo bulungi Lolata. Nze kyova olaba nkwenyumirizaamu. Era sigenda kulonzalonza. Sigenda kukola kintu kyonna. Sigenda n'amazzi sigenda ganywa. Genda ddayo mu nju weetereze kangende nabo omusajja. Yingira mu nju weetereze weerongoose. Nze omusajja ngenze kwogera naye. Kyogaawo ogenda okwogera naye ngenda kugenderawo. Ne bw'aba tajjiddewo kati oli mugole. Ngenda tandika kufumbirira beera mu nju weekoleko onyirire nze kangende njogere n'omusajja. Kale Senga. Tuka bulungi Senga. Kale. Kale. Nkuba. Ndaba gwe wekka alina amaanyi nze ndi munafu siina kuba. Weekubire. Gwe nodda ku muno n'omukuba bw'otyo. Nkuba. Naye Kapiito guma mama
guma masajja Kapiito guma. Kapiito sirika tokaaba. Naye Nanduutu ono ensonga kwava okunkuba lwaki? Nze namukwana ye yankwana. Nanduutu ye yankwana. Kuba nze sobola kukwana omukazi bw'atyo yenna eyagejja alinga eddubu naye nange gwansinga okulekawo akakazi kali akatono ate no weewunye kali akakazi kati tekankubangako naye onankuba emisana n'ekiro ankuba ninga kano akaana buno obwana obw'emyaka 2 nanzirako nankuba anfuganga akaana akato oyinza okugamba ndi kaana kata ak'emyaka ogumu n'ofuga muno bw'otyo. Nanduutu alimba ebyo ebyokunfuga mbikooye. Nanduutu anfuga atya bw'ati nga kayanga ne kali akawala ko bambi kali keesa bulungi tekankuba nako. Ne Nanduutu buli lunaku ankuba nantuula nako nankuba empi bikonde teke Nanduutu. Ne Nanduutu ono sisobola kufuna miguwa ne musiba ne mukaliga obuyinza n'embweddiza kubanga asusse okunfuga. Nanduutu ono ngenda musalira amagezi ngenda kugula emiguwa musibe mukalige kakitegeere. Ankubye nnyo Nanduutu ankubye nnyo ate nno mwana tu ekyo nali sekirowoozanga nako ogula emiguwa n'okisiba n'okikaliga n'obeera nga woya n'okisiba emiguwa nga woyagalira wokiragira buli kimu. Kapiito tokaaba lekera okukaaba guma ng'omusajja weegumye guma ng'omusajja Kapiito guma. Tagenda kuddamu kunkuba tagenda kuddamu kunkuba. Kwesebo okali okubenga muno emisana n'ekiro ngenda kisiba. Hanga olyangambye nti eyo yalangi yakiragala. Abeno Muzeyi Kamani tusanyusa okukola wannyawo. Kale nnyabo naawe gyebaliko asigenda kuyingira. Oli muwala wa muzeeyi? Nze ndi mukyala we. Maama ate nga weekanze. Mwana gwe ng'oluli olirumira mwoyo nnyo neweetulisizaako bbomu. Neetulisizaako bbomu? Egyo emyaka emito abavubuka ab'emyaka gyo baabulayo olyoka ofumbirwa omusajja enkaŋŋa nga nange namusokesa amufumbirwa gwe era gwe n'oba muwala wange bannange bwekuba gwe emiggo seerekerayo kubanga tosobola kunswaza kujja wa musajja mukadde bwoti. Ebyo sibikkiriza. Bulijjo gwe mukyala namusoka. Kukyalo kuno kuliko atambayo. Mbadde nga nkuwulira naye nga sikumanyiye ggwe. Naye nnyabo ekikuleese okuva eri yonna ng'ojja wanene okunnangira. Ate nkulangidde ki? Kati ebyo ŋŋamba kiki ennyo kye nnakola olyoka obiŋŋambe? Munnange okitutte bubi. Nze sina kwogerera bigambo bibi. Nze siina kyenkwankola. Toyina kye wankola n'ekyo era siina kyenkwagaza. Ate ebyo byonna byonna oyogera byaki? Nze mbadde njogerako bwogezi. Nkulaga ekituufu nti emyaka gyo teweetaaga kubeerawo nno musajja. Si waayiriza seekwekerera. Nze ekijiiko nkiyita kijiiko era mwana wange oli ku buzibu. Emyaka gyo tegisaanawo. Bagambye waneno siina mirembe. Gana amaka gendimu gonna. Kati nkitegedde. Wabala bintu. Wabala bintu kubanga wano tewaliiwo future yo. Naye ebyo si kyekikulu. Nze ekindeese wano nzize kulaba muzeeyi. Nali mbala bintu. Ebyo tubiveeko. Mpitira muzeeyi mulabe nve wano. Bantu muli bazibu. Kamukuyitire. Kale. Muzeeyi kwe kuneewaanirako nawasa ekito.
nga yaleeta kino maama abawala nga bagudde akatale naye ate nno munnange si kibi abasajja tebasaba butagwa mabbabbanyi kyakula figa naye kati kubyenzezeeko kino kinasigulukuka kino kinavaawo kubanga figa zaawuka naye owange neeno naye namusoke siremererwa ebirungo njiya siremererwa ondabye zanange bate newuyiza ndobye ate nga ndaba omutwe ogwo lwaki obadde oli obwedda ntonnafumba anti obwedde obusungu bunnuma ate obusungu obwaki ng'omuntu n'olemererwa okugenda okukola n'odda eri n'otuula naye nga wano ndaze ogenda kukola naye naawe akasimu obadde okankweseeko nnyo nga nina okuzannyamuko ku kageemu ye emikono ng'ogikwese mabega leero kiki kale emiguwa gya muzeeyi Kamaadi omanyi yaguze embuzi naye ku mbuzi ze yaguze kuliko embuzi emu etulugunya ginne waayo egitomera tegiwa ddembe kati gyemiguwa gino kati bagenda gisiba yokka bagenda kuzaawula eri enkambwe bagisibe yokka nene endala bagiteeke bagireke eri butaala erabika neeyitiridde nzibu nnyo nange nagyerabiddeko nzibu nnyo kati mukama waayo temutomere anti kati yensonga lwaki bagenda kugisiba abulawo nno abagisalidde amagezi kubanga embuzi nayo weeba enkambwe tebeereka muzinnaazo eba ezimalako emirembe kituufu so kaakati emiguwa gino era kati mbadde lwaki toyitidde ate nosooka ojja nagyo anti njagadde nsooke nzije ngisibe ate kati gyogenda osiba eri wano kazi eri anjagadde tusooke tuli ekyemisana ndyoke ngende enkola eki ate guli ngukola ogw'okugisiba eri emmere eyo yayidde dda kati ndi kunva ze njagala okuteekako iyi naye oluddewo naabwe naye naawe leero oyanguye n'essaawa zibulako eddakiika 2 malamba gwankuba mbunyanguwe kati zo sente ziriwa z'okozeeyo sente adde ozeerabidde kati neera leero nonsonyiwa busonyi kuba wabula saagala kuwulira mbu teziriiwo weeziri naye nkabuze katya era zino ze nsobodde okufunawo ku 7 oyina kuleeta 50 oba oyina kuleeta 7 bakasitoma batono abantu tebakyagala kwepima era ndina wa mukisa nnyo okufuna ezo sente ensonga yakuba tewagenze nagenze ne zino olabika ozisabiriza mu ezo nva kuzikola bukozi kati singa wagenze wewaviridde wano nonzirako esimu nodda wali okutuula olowooza wandibadde okoze sente mmeka olwaleero nkirabye n'omutwalo osobola okugukola nze omutwalo okugufuna nanduutu mpozi nga nsabirizaza musabirize naye okugukola kweno mizaani sigukolangako era kati wandibadde ogiragira n'oyanguye ekyemisana ate nenjiraki nentwalayo emiguwa gya Kamaadi asibe enankani embuzi kale yanguya eno n'ennyaanya temuli oba leero tugenda bbirya tutya simanyi zino za nkya tunaalya boyiro mpozi nanduutu ndabeko katyuni oba ompa ku simu nzanye ku gemu ya kasota abando naawe kapiita olinga mwana muto naawe genda olabe katyuni badde nkulaba katyuni genda omulabe naye